owai ebintu byampuna ebintu bizibu soko obuze ku bawagizi bange abawagizi hi everyone mabuzi zako era de mwasentia asubire muli bulungi oluvanya bajjukize bubaina okugenda ku mukutu guno n'okutweyungako kubanga bafuna video zaffe. Please keep subscribing on my YouTube channel, Fifi the Queen. Yakusangayo Fifi the Queen, osangayo mazingo, osangayo nagono, osangayo. But expect entertainment, edutainment. Kemuli mu bitali ebyo. We wao ndo zabali ko bakitegedde Queen. Oh yeah. Embeera ng'esajjusa ebintu bizibu nga bwe nkusanze oyimba. Singa nali mmanyi mukama gye yali asula nti owasula akasanga ti. Waabyesije. Nandikedde kulayini. Mubuuze mbuulire engeri gy'akola ebintu bye. Bwatyo ebikubya nsi ya mukama naye bagaba basajja mukubya owaye ndabye ebisesa nsi ya mukama naye bagaba bayimbi musesa kale bagaba bayimbi musesa naye bagaba bayimbi mutaba omwana oyo nja kutwala omukyalireko oba ye yaba akukyalirako simanyi kayimba ke ng'okaagala nnyo nalaba dde omusajja akakuba n'ejjita omukadde so simanyi who owns ekyo kayimba kadde omwana yagize bugezi ya yakawadde life aya basi kakati embeera parliament yataddewo amateekera tulinze omukulembeze eggwanga amalolayira agaseeko omukono gwe kwi ngolese nina amateeka nga sinagogerako yasasa kunyiza parliament yeyalagidde bakwate Brian White mwafuuka ddi nga mumulagira gwe bakwata yasobya mu bizibu bye tulina ebingi Brian White ensonga nnyo waliwo minisita omu wano atuuse amanhandolinga mukyala we ali mumwe nga yabalemu okubaako kyemumugamba kasasirwa mwe temutunyumizanga fe kumwatu tamabuntu mwe mubuze owagira Brian White kyeyakola nze nagamba ensonga yange era sijja kukyusa nze siri mukwano gwa Brian White but nagamba wabanga waliwo obujulizi afunani bwe wabanga tewali bujulizi nga bikono ng'omusajja bwalaja naba mafia because mazinga tosobola kunkwata gusooka nonkwata ogwokubiri nonkwatira ku faamu nenfuna omukisa nenzijja e Kampala era nenzijja newakawo era nonkwata nompa sentensi ngende mu saluuni nennemu okutoloka era nenzira onkwate nzoka okukwata mba sikutegeera era sagala kuyingiramu kati bintu byakukwata kati nonzijjamu embuti era nomala okulugja munonkomyawo nonkwata kati omukwasi omukwate yabaako ekizibu omukwate bombi banyumirwa okwekwatwako so ebyo saagala bigenda eri abantu bakwata ebyaddala beetaaga obuyambi ekipalamenti kiri awo kibutisema nabo oba tovumya ate abakulu okubutika bakulira waffe mu ggwanga mwoli owaayi palamenti yemu yagambye yaleese amateeka amapya mu mateeka ago mulimu etteeka lya banneekolera gyange be bayita bamalaaya okukwatako ng'ogula malaaya nga weegadanze malaaya emyaka 10 munda ate bamalaaya balina certificate balina ebijegere nti kikino omulabe wano omanya nti bemalaaya nti bwamalaaya kika kyebagala kozi nyinza okubeera wano nga I don't go on the street but I do the same thing malaaya kyakola how am I going to differentiate mukati waabo ababiri jono yalina okusibwa oba corporate bakusigalawo bana balejereja abantu babasibwa abekibaati abo abayimirire ewakiwaawo do you want me to mention names waliwo wano omukyala yabeerako designer nga bagamba she was a pimp ngaakwata abaana b'abandi n'abaguza ababaka ba palamenti bwewamanya nti newaliwo conference nga onoogamba commonwealth bwe yaliwo nga gavumenti mbugu ekolagana naye abaana bakulumiriza wekolagana naye ne bakuguza obagagga bwewakula $10,000 aliyako 5 okisegeera kati bwamalaaya ki obusigadde obwa corporate babukiriza buno obwawansi bwebagoba buno obwa kibaati 13-15 awo wakiwa togira kukwatako ng'owayita polisi tiyagala tuwoleza naye yesinga otufunamu bwobusajja bwangula ku nusu 10 ebitano byawa polisi bwangula nusu 10 ebibiri bya nanyini kifo ebisatu byawa polisi buli musajja gwoleeta nanyini kifo amugjako mubufunze babateekako dda omusolo poliisi bulijjo esolooza abantu abo mukoleyagala nkumensioningire mannya nkubulira ofisi mwetuziraza omwana yayogedde so wenawuliriza malaaya ono naŋŋamba olaba ne wenkuba wano ennyago ntuuka eri bwa polisi ne mulaba munze ne banta kitegeeza poliisi ebaddewo bulijjo ngaesapootinga bano abantu however neteeka lye baleese nalirabye munno oludda olulala themia fact nti gavumenti yali mutumwa emirimu ne betuleeseewo emisolo giyitiridde obungi tuyinze
abalala bantu kuba ku migirimu due to COVID-19 abamabala magale abana basigala kwetunda abobuwala n'abobulenzi nkiddamu due to the fact that the dear government of this Uganda yalimu okuwa abavubuka emirimu simaya sente z'abavubuka n'obuuza abavubuka ye baziwanga buli mwaka lwezijja mubala asobola kusongera ku muvubuka omulema wadde omubiri bajjayo bajjajja baabwe nti ne fact nti COVID yajja n'abagoba ku mirimu mukwano abaana ba resortinga into selling their bodies to survive kubanga at the end of the day you have to survive kurante kkiriza kwetta wetta wetta kuki naye wakatonda oba n'omusango okugoba bidongo biggala abaana babadde bakola abalala simaya amabaala abaana basigaza kwetunda tobawadde mirimu webaali bakola oggaddewo olaga bakole online online namunagani okitegeera mirimu kye gya online bo gye bamanyi gye bakola basigaza kwetunda naye ne weewo akaduuka ke baggulawo ak'omulimu gwabwe ag'omutwe alina gumuguyingiddemu ogw'omutwe ogw'omulimu gw'omutwe eva gwo guba gwa butonde twasoma tetulina we tugikolera ofisi zijjudde baganda bammwe baganda bammwe bakona ab'emikwano amabaala mugaggadde we twali tweyiyiza kasabana kabeetunde baana okufa enjala okitegeera ye minisita kyone yakiyimiriddemu yaleese ekintu ngeyoanisagaana bawuliza abantu abo engeri gye bali nti buli kimu tubawabuli tubagulira toilet paper tubagulira paadi tubakolera buli kimu nze bantuuka ani ne balimu otuteeseza kubanga abamalaaya abo beetaaga na protection by the way kubanga nawuli nakyazaako neeka omujjukira naye yannyonyola ebintu byabwe beetaaga protection nakubakikirira mu palamenti gawe baagamba kubanga yagamba baminisita fe tubaguza minisita ava mu palamenti naagera n'ayimirirawo na 3-5 ayinza kuba yaali mu 5 bamukubira mu levo ye Oba waliwo minisita yo nga mwami we yagize yatabadde etteeka eddala obutemu Saddaaka bantu oyo kalabba kufa kati bana basigala kusinga bantu bana bakola bantu sasa tututu bagenda bali mu kusaddaaka bokuba kusaddaaka alhamdulillah kati bana be konga bafa dano kuga watu musibye nga ali kwedi kwata ndala akola osegera kati nabo benye tubagatte mu kisaddaaka bantu nti yakubyo oli sasa ya saddaaka bano kubanga omusanze bibye atambula nomukuba masasi obana omusaddaaka obo musaddaase because the mere fact nti omugyeko right you obulamu omuntu onoba omusikiringa ng'omwana omuto ng'omusaddaaka omukwata byampaka n'omuteeka omutadde n'omusala n'omugyako obulamu kati noono gwe baba bakubye amasasi atambula bibi amasasi ne gamukwata omusayi ne guyiika kitegeeza baba musaddaase baba mugyeko obulamu nabo bagende kalaba banna ebintu nno bitabuse tugenda mu kulayira onoobeerayo oba bannamawulire tubaaniriza mukulembeze w'eggwanga agenda layira simanyira aba bakubira eri owaayi bino bya mukulembeze awudde eddakololo bamuggadde ekololo ye muggale okuva leero kalayire nakyo kukivemu oba oli awo nebiratuna binaatereera nina obulumi kwenalonda teyayita mubakamba kwena walonda ani walonda ani baali 12 yali asingako amanyi gwe nalonda naye kale